waswa Emmanuel muri muta mwina bali ku Ugandan lifestyle mwebala kadeke muwayo ne mugoberi ya subscribinga no sharing no liking no kula bini betagisa mwebali tubera okwanga tulizenya ku nsonga za mawulire ne tubanga tu kwatagana muko agamba kyo mukulu mwami Richard mwami Richard okuva ku La Grande Hotel Glamis is the boss bitambula bitya kale Twin Arrows Constructions kusonga za byokuzimba 0788847495 banonye kate muliziganye ebintu atebinga bitambula bilikiria ya kale onakula lero ensonga za Bobby Wine His Excellency Chagulanyi Sentamu president wa NUP aliko ne omukulu Kibalama Nkonge yamukwasa ekibiina zikyagenda maaso n'okuyinda onakula lero Kkooti eragidde mwami Kibalama alabikeko mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 2-5 ye weekend zejja ogw'omwenda ajje anyonyole lwaki alina affidavit ezikwatagana ku kibiina affidavit nga 2 ez'enjawulo emu yasooka kakasaako nti ekibiina kikwasa His Excellency Kyagulanyi then ate ne affidavit eyokubiri iraga nti ekibiina kirimu amakona na amankwetu n'ebirala ebigendako ng'ebyo oba kitegera zino zona zona issues zira isinze nnyo oluvannyuma lw'akatambi akavuddeyo nga kasaasaana akamwana ak'omukulu oyo omwami Kibalama ng'agezaako claiminga agamba nti bingi ebitatuukirizibwa omuli $5 million n'ebirala ebifaananyizaako ng'ekyo nti tebabikola omuwagulumenti zibakolawo emu n'ebirala baba NUP bageza okuba nga boogera ensonga ez'enjawulo mbadde mpuliza okukazibwa shimba zira n'agamba nti Lord yono kusisa kubigenda maso abaddenga ali intimidated that is a response ya Bobby Wine na balokuli kaziwe bashiri mazira haji bagamito mukuru ono aino kubanga ali compromised obanga ali intimidated kwalwe kitali kitufu kubanga zinazo naku abaddenga talabika kimala atera mbokuvali yaba kwase ekibiina abaddenga atisiwa tisibwa obwokitegera so people power yegamba nti zino zezimu kuombera ku bintu dictator byakola okulabika nti akola ki asule kibiina abasula n'okubazi mabega Bobby Wine yavuddeyo n'agamba nti they are distancing from those false allegations ezokubeera mu deal ey'obukadde obutano bwa donaga tekisoboka obukadde butano bwa donaga okula ki okukitegeera so donaga tekisoboka then kazibu yabuze ekibuzo nti how can someone have a business olawanu vabeera mu bintu bya ploti omuntu n'okuwa obw'emitwalo gye asatu ngabaako endagaano okitegeera naye giba 10 kubaako endagaano naye how can you have a deal of $5 million nga tekuliko wawandika nti zino muzipanga mukadde be kati so ebigambo bingi ebiri awo n'obutakkaanya bungi obuli awo ne bapipopawa abagumiza abantu bonna ne bagamba mwena abawagira pipopawa mubeere bagumu biro biri bigenda mu maaso bijja kumala bitereere bagamba nti committee yonna ya people power okuli ba Lewis Lubongo ya n'abalala abakuba ekintu kya NRI kya NUP abajja kubanga balwanyisa bino bigenda mu maaso oba okitegeera so byebyo naye nga ye nga 2-5 kkooti emugambye he has to appear omukulu Kibalama annyonnyole ebigambo bino lwaki yefulidde banne kusaba zino embanyuma nze wasomani mwebale nnyo okubanga mutugoberera